Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Ebitundu by'eggwanga ebitali bimu byafunyeyo ku luwandaggirize, naye ng'okusingira ddala ebitundu ebisinga obungi omusana gukyagenda mu maaso n'okwaka. Era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omu Sahara nga zoolekera eggwanga lyaffe, ekireeseewo ebitundu ebisinga okubeera nga bikalu ddala. Mu biseera ebyokumakya, mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe tusuubirayo oluwandaggirize mu bitundu ebisinga obungi, so nga mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Jjinja ne Tororo tusuubirayo enkuba okutonya, ate mu Soroti tusuubira nti akasana kajja kwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okwaka mu bitundu ebisinga obungi, okwo kw'ossa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe gye tusuubira nti nayo akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka, era nga tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, nga n'ebbugumu erya waggulu mu Kampala n'emiriraano tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 awamu ne 27 mu kitundu ekyo eky'e Tororo. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 28 mu kitundu ekyo eky'e Masindi, so nga Kabaale ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 23. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu nga Kotido, Moroto awamu ne Lira, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29, ate yo mu Lira ebbugumu tulisuubira okutuuka mu degrees 28. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri emitala w'amayanja, mu Washington, London ne Beijing tusuubira obunnyogovu nga bw'amaanyi, so nga ate yo mu Johannesburg ne Doha tusuubira omusana okwaka, nga ne mu Johannesburg ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 28. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.